dress salon nendo za katumvuko no nafuna akabenje naye lwaki abantu bava mbanna abwe kati embera bwitu byali namu byafuna akabenje saha ye naitawo mukama namyemba naitawo kati ne baukana agezeza akonyo kutukira saha nenga ngeri je yafuna mikwane mpya nekokola ne kati bwabaddanga laba embozi ya bebe cool ne saha kuchenjaga mbutufu na feelinga concerned as an artist yali chali wono chali nalina ye twato batwasula ko kunjala twala babuli kizibu namu bulirira bebe cool byagama hizo bachali uyo simu gezi nyonyo na ye I think there is some sense mu yayogera basi abibo gambe demokama anti danange china mubuziza natuga naina nachidamu eche chibuzi ngabwa gendo tunyonyola let us see this story mvuko no gaita medicax yali chali wa saha Zamanya gange mzee katene Muhammad aka Medicatsi ekindese kulaund about nina amawulire gemba denda ku social media agatambula wakati wa muganda wange King Saha ne bebe kulu ku kigambo kyenjaga watu watandikiranga ne Saha nga tuyimba Saha ye yalinga muvubi ngavubira ye kibungu naye nze nga nali mu mulimu gwange gwa boda nga nze njiza mu boda ye nga evubira mu kuvuba natoba na ye nakula na ye twatoba fenda mu music unfortunately nze navako luwakubera oluvannyuma lw'okutuka amakulu muganda wange ye naprosperinga nze nandeke mabega kale bwe nakutuka amakulu nze yali abeera ne saha bwe twalyanga bwe twanywanga bwe twayiyanga ennyimba bwe twatoba tubeerewo tubeere baakabi kale ye munnange ye naprosperinga nze nensigala wansi okuwobulema kale oluvannyuma olw'okuba olwo saha teyadda wange na ye embeera eno eriwo nze enkwasa ennaku kuba muganda wange enjaga mbutufu kyekintu kyensinga okutya era nze ne bwe nabeeranga ne saha saha yali tanywa njaga era nnafubanga nnyo okulaba nga saha tanywa njaga tanywa bintu bitamiiza wiyabayi nti nali nga mwenyumirizaamu nga naye anneenyumirizaamu naye ekituuka ku njaga bye mpulira bino mpulira nga mutuufu birinnuma kubanga twagendanga mu Lyon Island Yesu walinga yabanywa enjaga neera nga ye nga ngezaako nnyo omulimi kinga tetunywa tusobole okubeera abaakabi mwana kubanga enjaga eyo nze endabyeko ku bantu nga Jackie Chandiru embeera gy'alimu yanneenyamiza okunulira abaana abazze bavaako bakyutika ye olw'enjaga butuufu nange kinnuma nnyo bw'oba ogamba nti yali muganda wo muganda wo lwaki obiyisiza mukama lwaki tomutuukirira n'okimugamba ensonga zino zimugamba physically muganda wange olaba embeera eno King Saha yafuuka munene mwana King Saha yafuuka munene ogezaako oyinza okukunze mutima gwange mpulira nga njagala munoonye bino ebintu mbimugambe maaso ku maaso naye waliwo enkokola yafuna emikwano empya gurupu ez'enjawulo gurupu empya tolina ngeri Saha gy'oyinza mutuukirira kati essaawa ya leero ku levo gye yatuukako kati ffe tebakyatuwa ki tebakyatuwa matu naye yennyini omutuukako kizibu nenze kye mmanyi eno sho agenda kugiraba muganda wange King Saha sho eno bw'onoogiraba njagala owulirize obulumi bwange so nze bebe kulu ebigambo bye yayogedde yes nze sirifaaniwa bebe kulu nakamu naye ate mpuliriza nnyo omuntu wadde enemy wange kyayogedde bw'abanga mpadde advice ngitekinga nga is not an insult wabula ne ngitwala nga is an advice muganda wange Saha simanyi oba wanyiize oba tewanyiize bebe kulu bw'abanga kyeyayogedde yes ayinza okuba yakyogedde nti yakyogedde mu mawulire ne bwe banga yakyogedde nga ddala kituufu muganda wange Saha mbadde nsaba ogende mu maaso n'ekirowoozo ky'omusajja oyo bebe kulu kuba naawe ekituufu okola ki okimanyi obuvuyo wesibadde nga bingi ebibaddewo byensubiddwa bibi nnyo nno ojja bbira ojja kutya kati tusooka onyumiza simanyi kibedi simanyiko kasisimanyi ate nalongodonizera kati medicox mu mboozi eyo ndala medicox ye medicox medicox abadde manager wa donizera amanya geye kibedi koksi kibedi abadde amanejinga kiki ekyo amukwasaganyiza ebi namutegeerera omanyi teyasoma donizera is an illiterate is dense kati yali yeta yakuwa kogende baba kusasudde kibedi just luzungu dense kitegeza muntu talina kati kibedi waingiramu amuyambe kamuteke ku mutimbo ngabo agendo tunyumiza actually kibedi
gwe rutalo rulabye aine ebyama byatadde bya Donzera ngalaga Donzera abadde aina mabala ganywa ge bamubangizamu Donzera abadde akukusaba abawala bana Uganda nabatwane bakula bumalaya babadde bagala ago baso okukukusa ne bakuteka mu kitabu abalimba nabasubiza good life nabatwala era wetuogera nga Donzera uno interpe munonya era wetubagena musiba kwegamba binyonyola kasoka tunyonyole ye gwakacha ni Donzera.